n'oweekeera. Anti mbadde nnosooka mbuzeebuzaawo maama. Manyi maama ali mu ddwaliro kati naye nosooka mbuzeebuzaawo abasawo. Nga bw'okimanyi maama ye tayagala kiwulirako nti nzija kusisinkana kati naye nosooka mbabuzeebuze ndyoka nzija nkusisinkana. Naye lwaki mami wotanjagala? Anti yagamba mbu tolina ssente kyokka ye tamanyi nti wagalanga bwoli. Kyokka naze nenkuba akayinja ku bbaati lyammwe nga tovaayo kumbe obedda mu ddwaliro. Kakati mbadde nzize kusiibula. Njagala genda mu kibuga. Njagala kumayo ssabbiiti eza 3. Ogenda ku kibuga? Ogenda bino ebizimbe ebiba byeweza? Binnyini gye ndaga. Bagamba mu mituka wabayo amamotoka mangi, kugamba wabayo amataala mangi. Nagenda ogenda beera mwene. Okukiwa ettaka kwera kuba nange njagala okubeera omu ku abo abayina emmotoka. Ogenda kufuna emmotoka? Njagala kujja nzimbire mami w'ennyumba mugulire n'emmotoka. Kati awo maama agenda kukwata kuggwe kwatagenda kufa. Maama ebyo byayagala oli alina emmotoka alina ennyumba ogenda kufuna n'essimu. Kati ekyo kyenjagala nkole. Omanyi gwe kimuli kyange wano ku kyalo gwe weka gweyina ku mutima. Kakati mukwano kangende nyanguye emmotoka enzo. Manyi ku kyalo tulinago emmotoka emu eyinza ogenda ate kuddamu kugifuna kugirinda lulala okyegera mu bwangu. Nkwagala nnyo. Ssabbiiti 3 kyokka. Kale bange. Bye. Sesanga agenze ku kibuga. Ku kibuga kola ki? Agenze ku kibuga nva mmuwerekera. Nangamba agenze ku kibuga. Kola ssente akome wane nankuba embaga. Olimba. Nnyabo. Nva kumuwerekera nangamba mmwemu just ssabbiiti ezo 3 agenda bba akomeyo wano ne ssente. Ate mama ayagala wa ssente. Angamba ogenda mugulira n'emmotoka. Nakyo nyingenda funa mulo omugagga. Esigadde saagala mmanya. Nze sesanga gwe njagala oba mugagga oba tayina naye agenze kola ssente. Genda funa ssente mwana gwe mpulira essanyu. Nakali ku kibuga alina ebimu gyagenda okukola sesanga. Nedda bima byabadde nga amugamba mbu talina ssente sebo mbu mwavu sesanga wange yaŋŋambye agenze ku kibuga nazikole kola ssente ajja kakase maama. Nambate mama gyosanyukanga kumya mama ngayagala aba ssente. Era ebyo byabadde agamba mbu era talina ssente oyo sesanga muleke mukyawe agenza ssabbiiti ezo agenda bba akomyewo wano yaŋŋambye mukomo nga alina ssente nnyingi. Nsingize nkusanyukiddeko embaga. Mwana gwe mpulira essanyu nange nkusanyukiddeko era weetegekeka kati emikolo giri mu kkubo gijja bagenda mwana gwe weesimye tugende ewaka. Era genda kugenda ku kibuga just ssabbiiti eza 3. Njagala nzijje nkomyewo nga tutereeza obulamu. Naye kyotalina kwerabira. Kyotalina kwerabira. Oli munnange. Kirabo gwe njogerako. Olina omulabirira. Ba nina okoma wano muwase. Ne baba ogambye ogenda mu wiiki 3. Okuma mu wiiki 3 okuba embaga byonna bigenda kolebwa mu wiiki 3 ozimbe okuba embaga ogule emmotoka ate n'ekirala kamugambe kino njagala tutereeza obulamu
nga wano ku kyalo tebakyasobola kutuyisa mu maaso batuyisiza mu maaso ekimala ekyo kituufu tibe nga batwogerako mu ngeri ennungi nga nga naffe batwogerako ng'abantu abali obulungi okiwuli kati awo sijja byerabira kale abatuuka bulungi mwagaliza bisinga tewerabira kunsabira nja kusabira baaba kintu kikulu wa musabbi 3 nandiwa bayi baaba kale bayi mu wiikisi 3 agenda kukomawo azimbe ennyumba akube ekirabo embaga agule emmotoka baaba omukwano gye gugenda omutuusa kirabo wangi mama kitutte ebbanga lya mwezi mulamba okuva Sesanga lwe yagenda ku kibuga tomuwulizangako takuweerezanga wadde obubaka wadde akabaluwa nti kaakano timunanga oba gwe naleka mu kyalo kwagumidde naye kati gw'oli wano weekubagiza buli lunaku tolya tonywa obeera okaaba gw'osuubidde obulamu ogenda butwala bwotyo obulamu si bwe butyo bwe babutwala anidde waali kuno ku kitundu mwana w'abandi akwetaaga awulira nga asobola okubeera naawe mu buli mbeera naye kati gwe olyawo obulamu bwo bwonna ogenda kweyonoona ogenda kufa yansubiza nangamba jasiti mumu ebbanga lya sabbiiti 3 agenda anoonya ssente akomyewo tukole emikolo nga bwe wali ogamba naye kati jasiti sabbiiti emu yokka eyiseemu nsobola omugumikirizaako n'akomawo ate mama omusajja bw'oba omwagala omugumikiriza ne waliba bbanga kyomulindako naye olako olaba bano baddeewo katolooza muddeewo kale alina ssente naye nze simwagala ddeewo simuwuli Sesanga wange ajja kujja agenda kukomawana kwekiri mu mmotoka agenda kukola ssente yagenda kukola ssente naye kati jasiti sabbiiti emu yokka amaanyi ganzigulamusi agenda kukoma mukazi waffe agenda kujja Sesanga eri ku kibuga gyali kankuzuukuse bw'oba weebase zuukuka olabe Sesanga eri gyali ku kibuga waliyo abaana abanyirira waliwo buli mukazi yenna gw'osuubira bali ku kibuga kati gwe odde wano ayinza n'okuba nga gw'oli wano mukazi wattu okaaba oli yawasa dda tasobola mufumbo tasobola kuwasa mukazi n'atamwagala si butamwagala naye embeera z'abasajja zeezo omusajja ow'oku kibuga ow'oku kyalo n'oweeri yonna ewalala bonna beeramu gakulenya okugenda neddeewo musajja wattu akwagala musajja wattu ali wano afaayo akufaako mu buli nsonga Mulanga nsanyusa okukulaba nange okusanga munnange naye obadde onkyaye okuba Sesanga bwe yagenda nga gye ndi nkulowoozaako era kyobula nkuddeyo n'akamuli naye bannaaye osaaga talina obubaka bwonna bwe yali akuwandiikidde tewali wadde kogamba nti oba kati simuwuliza simanyi nakyaliko mpeera muli neeraliikiridde kati tugenda kukola tutya mu nnyumba simanyi wabula kubanga mbadde mmanyi gwe munnaye oba mwogerezeganya oba akuwandiikira siina n'ekimu kye nali nfunye yadde akabalowooza yabaaki teyafuna obuzibu kati muwa tugenda kukola tutya simanyi era mbadde nzonsayire ku magezi kuba mama se baŋŋambye mbuse bwonfumbirwe naddeewo saagala ddeewo kyokka simwagalamu wadde akatini bwe kati naye mama ŋŋambye fumbirwe ddeewo naŋŋamba oyo Sesanga gwe neesibako kuba kati nzijjukira ndi awo sibitegeera simanyi kyaliko naye gye sabbiiti 3 yaŋŋamba gisiiseeko jasiti wiiki emu yokka omanyi muwula nina ennamba
Sesanga gye yaleka eyinza obbanga ya anko ali ku kibuga naye yakunoonya nyamba oginoona awo atirisiti kaawo nno n'amaanyi ganzizeemukko kati obuzibu kugifuna akasimu tugenda kajja waddeewo eka yalina essimu pakati wogamba nti mamawo akusindikiza ogende waddeewo ate gikagweddeewo tomwagala tugenda kujjawo essimu bannange simanyi okujjako ng'ogenze ku mutala omulala mutala ki naye omanyi sokoleeta ennamba eyo kyemmanyi sobola bulirirwa nja kuyiiya paka sisobola kubulirirwa tujja kuyiiya Sesanga muula Sesanga wange yansuubiza bulungi n'angamba sabbiiti 3 ziweddeko naye kati essimu n'agijjawa nange oba ngenda kukola ntya naye sobola lemererwa kirabo lemererwa nnyo mukama yeebale ennamba ngifunire bannange nfunyemu n'ekusanyu kati kati simanyi oba ogenda weebale nnyo muwala wange naye webigaana osobola ogenda ku mutala omulala sisobola lemererwa ekyo kyo nkimanyi kasite ennamba kati sisobola bbulwa nja nnoonya wenfuna akasimu kale sobola okugerako nze jankwerekere nako